okubagamba all along tubadde tugamba Museveni ayina kye bayita silent genocide. Mwawulidde mwena abantu abazze ne bakuba ku gundi ya Fred Lumbuye. Abantu ba complaining especially mu referral hospitals mulago bagikyusizza katikatiro. Bw'ogendayo waliwo omuntu ankubidde nga akaaba amaziga. Bannange ono si propaganda. Omuntu ankubidde nga akaaba amaziga yatutteyo omuntu we bwe bamaze omutwala ate kati kyenfunye ne Namirembe hospital ekolagana ne Mulago hospital. Bwe bamaze omuntu ono mutwala ne bajja in fact nga tebannamukolako na diagnosis kubanga osooka ku emergency bova ku emergency ne bakuteeka awo kugundi na doctor n'abaako byakubuuza oba oli awo nga bali abasajja bambadde ebigundi bya covid ebyo abasajja abo bangambe ba SFC kyovola banga ntandise ne afande Muhoozi oba mukitegeera muganda wange ku drone ngambye nti ne Pfizer ne gundi njagala okubabuuza siri wano ku distractinga gundi zino ne njagala okubagamba nti nga tennoegemya kyovola banga abantu bana baba bakugamba nti bawe consent bawe gundi bagamba nti go yagala okugemebwa kati tubadde tugenda mu maaso referral hospital zonna zitanningiddwa into akatiro. Omuntu angambye omuntu we bamulese ne bamutwala bagenze njagala muwulirize bulungi bwemba nnimba then mugambe kojja omugezi olimba omuntu ono we bamututte ne bamutwala after some days something like 2 days ne babakubira essimu nti omuntu wamwafudde omuntu bw'afanga afutte covid waliwo enziika gye bamuziikamu. Omuntu bwalwala covid njagala okubagamba nga covid bweri nti twesiba maski ne tunaaba mu ngalo. Covid ono bwava ewaka bwava mu nyumba ng'omuntu ayina covid definitely ayina okulekawo cases za covid. Ne mmwe mulina abantu be muziise naye nga oyo omuntu yekka gwe muziise bamupronounce nze eri mu ddwaliro nti ayina covid. Ewaka babaddewo abantu 8, 9, 6, 4 nga tewali n'omu ayina case ya covid. Nchiddamu mummu abandaba wano n'abagenda okulaba video zange mulina abantu be muziise ne babagamba nti bafudde covid naye ng'omuntu oyo prior to okumutwala mu ddwaliro yabadde waka ne yeewulira nga teyeewulira bulungi ne mumutwala ng'abadde yasimula ng'abadde akola ki ne mumutwala. Definitely oyo muntu wabeere waka ateekwa okuleka abantu baawo era wano ewaffe kyova olaba nti bumuntu bw'abavaawo ne bamwadimitinga Ministry ya Health oba ekitongole ekikola ku byobulamu bajja kujja ewakaawo bagambe mmwe musigale ewakaawo temumovinga for such and such a days. Musigale ewaka temumovinga for such a period. Naye Uganda mulina abantu be muziise mulina abantu abali mu malwaliro naye nga mmwe waka mutemya. Kati ganomba wagabuwa bwe weewulira wenna ng'olwadde ssenyiga wenna ng'olimu akategeera ng'oli mukyalina nga tannakuba wansi genda okoleke bayita kaddoyiro. Bw'owulira nga wenna owulira emimiro gitandise okukugira genda oddukemu organizo zidde ku piiki. Waliwo kye tuyita piiki omutima gusituke otandika okussa ennyo bw'ona atandika okussa ennyo n'otuuyana njagala okukakasa ojja kukomawo ewaka nga tolina ki nga tolina ssenyiga oyo nga tolina kasikagundi ako. Kakati wano njagala muntagingire omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu. Louis Rubongo yankwagala ku video eno Joel Ssenyonyi nkwagala ku video eno na mwenna ba member of parliament aba NRM aba NUP ngambye omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu nkwetaga ku video eno ebigambo bye ngendo okwogera bino ebimu buyinza obutabawoomera. Njagala okubagamba ebigambo bye ngendo okwogera wano ebimu buyinza obutabawoomera naye njagala mu sharing video eno. Ekibiina NUP naawe Kyagulanyi Ssentamu wavaayo n'otugamba nti gw'oli mukozi waffe. Era nzijukira ekigambo kye nkujjukirako watugamba nga twebereremu otugamba tuveemu akatengo otugamba kitandika naawe. Kati ow'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu wawulira Museveni
first and foremost watugamba nga Babesige bamaze okutubuzaabuza n'otugamba nti akalulu kalina kye kayinza okukyusa era sebo wekitiibwa Kyagulanyi akalulu kakyusa kalaga Museveni ne kamu exposinga ne tujjawo abantu abaali ababbi aba FDC aba DP okubeera nga batulimbalimba nti beba opposinga Museveni. So owekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu njagala okukusaba ekintu kino. Museveni bwe yavuddeyo ne yeegizaagiza ebintu byebyo byonna bi lockdown nabadde mbe expecting naye wano sa addressinga gwe kan addressinga Louis Rubongoya. Louis Rubongoya sebo mbadde nku expectinga namwe mwenna Mathias Mpuuga nti Museveni bwe yafulumya new measures ze locking down eggwanga namwe nga opposition nga abawakanya ebintu ebyo kubanga ffe tetuliwo ku acceptinga bintu bya Museveni. Tetuliwo ku acceptinga bintu bya Museveni. Ate njagala obagamba nti coronavirus ono ali worldwide. Naye njagala obagamba gwe buno obulwadde obwakasooka okujja nga implementation of the restriction ne SOPs ziri different. Wano engeri gye bakwatamu coronavirus ate Uganda sibe bamukwata, South Africa sibe bamukwata, India sibe bamukwata. Olwaleero tubadde tulaba omupiira Denmark abantu bali wamu mu America be muba mulaba ebintu ebigenda maaso abantu bali wamu ate nga bakugamba nti kitegeeza nti baba bakugemye oli free 100% free obeerawo 95 93 68. So njagala mwenna abantu ba Nuupu njagala okubabuuza Museveni ku bintu ebyo bye yaleeta mwandibadde mutuula kubanga wano mu Nuupu tulaba tulina abaana baffe babakwata tulina Bashamimu Malende tulina Bakatana tulina musajja waffe wa Meriage amulwadde kakati njagala okubuuza ku byobulamu tulina ani njagala okubabuuza mu aba Nuupu kubanga Nuupu is a big party. Tuteekwa okubeera ku security nga tulina omuntu amanyi security. When it comes to security omuntu agenda okuadressinga abantu ba security. Kakati when it comes to byobulamu Sebo Kyagulanyi ani waaliwo Louis Rubongoya ani aliwo Joel Ssenyonyi ani aliwo kubanga mwandibadde mwajjadda ne mutukolera press conference ne mugamba nti fo kusinzira ku risk assessment gye tukoze n'akawuka kana ka coronavirus then tuzeyo na kino kubanga kyenjagala obagamba mwenna mwami Kakembo gwe MP w'Entebe Shamimu Malende bakuba akayiso nenjagala okubuuza okimanyi Museveni wanaagaba obutwa mwenna ba MPs abafunye empiso za Museveni mukakasa babakubye dagala lya coronavirus temuli after 3 days nga namwe tugenda kubakubira bye bannange tumutandiko tukabya amaziga mbabuuza temuli after 2 days nti mugenda kugekera ku machanga mutandiko kolaki Muzata yafaatya Kasiri Gwanga yafaatya Mayombo yafaatya ekibonyabonya muganda waffe gundi ono wajjema kyajja kitya so njagala okubabuuza muganda wange Louis Rubongoya herefe timu yammwe kubanga kye muyina okukola mwenna nga kubanga muyina government mwandibadde mukola ekintu kino wammanga Louis Rubongoya nkunoonyeza ku simu ombuze kyovola banga information eno siku njirese wano NUP kye mwandibadde mukola kikino wammanga kubanga Museveni alina history gaba obutwa kye mwandibadde mukola mwenna history kikino mwandibadde mufuna timu yammwe eyaba doctors timu yaba doctors eyo ne mugamba nti okeba member of parliament baffe nga bagenda okukola vaccination then tulina okubeerawo Dr. Mulamba bw'abeerawo n'agamba nti akayiso kano kogenda okuba omuntu kayiso kaani ka Pfizer ka Johnson's and Johnson's yes waliwo kye tuyita administering fesife tugabe eddagala naye bw'otuuka ku client wo naddala ffe abantu betukolamu
batubuulira engeri gye bafunamu amadagala ate naaga amadagala tuba tugamanyi bulungi nnyo. So njagala okubabuuza mmwe abantu ba Nuupu naddala mmwe abakulu mwasindikayo ttiimu kubanga bwe mwagenda okunonayo emmotoka ya Kyagulanyi mwagenda ne musindikayo ttiimu kati mu byobulamu kati mbadde mbasuubira nti mugenda kuvaayo mukole press conference abantu baffe bali mu kufa naye olwaleero sijja kuwakanya bantu kyendabye mama Babi Kyagulanyi webale nnyo otugambye twambale masiki Honorable zake otugambye twambale masiki. That is well and good. Nete chikomao. Waliwo key issues which needs to be addressed when it comes to this pandemic. E Uganda abantu muine ekintu kye mufa kye mutamanyi. Atenga nawandaba kino tekiriko NRM, kino tekirikani okujjako Museveni eri inasaako ye. Abantu e Uganda muine ekintu kye mufa kye mutamanyi. Kino njagala kukibagamba mulina ekintu kye mufa kye mutamanyi. Abantu reti gye bafiirako bannange reti ya waggulu nnyo wana abantu bagenda okufa abafa ekisenyiga oyo omukambwe bagezaako senyiga oyo omukambwe wakwata tajja from nowhere nakuvuvubiikiriza nakukola ki bakuteekako oxygeni bakuteerako kakyemulago waliyo oxygeni amala. Mukitegeera kino kyo kyembadde nsuubira mmwe aba Nuupu okuvaayo mutubuulire ki ekigenda maaso. Aba Nuupu president vaayo sebo okole press conference